Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibrahim Mukasa gemanya gange. Welcome to the Mighty Business Mind Show, courtesy of Extra Digest, Mugoba Nsonga, still courtesy of Diet Production Uganda Limited. Eranga nkutegeza nti olunaku olwaleero on this beautiful Wednesday oba Wednesday okusinziira gye wasomera tuli n'omukugu omwami Chris Lule. Chris Lule is a business consultant. At the same time sagala nnyo mutaaminga kigambo kya waliwo abantu awo ba speaker. So sagala nnyo kumutwala that side, but is a business consultant. Ali celebrated in business mu ggwanga Uganda, of course, and across the whole world. Tutebwamu ssente aba logical motivators abasangibwa ku kizimbe ekimanyiddwa nga Uganda Cooperative Alliance ku luguudo olumanyiddwa nga Nkrumah Road. Atengera still tutebwamu ssente aba couple of financial consult still nga nabo basangibwa ku Nkrumah Road ekizimbe kyekimu ekimanyiddwa nga Uganda Cooperative Alliance. Noonya aba couple of financial consult buli kimu kitambule bulungi. Nja kusaba mwami Chris Lule obuuze ku balungi abalaba business mind, abalungi abatulaba n'abatuwuliriza tubaaniriza nnyo. Mulimu omukyala eyaŋŋamba nti ye videos zaffe zino bw'aba aziraba amala kwetegeka n'afuna ekitabo n'afuna n'ekkalaamu n'abaako w'atuula ebintu bino n'abiwandiika. bw'amala obiwandiika oba oli awo n'anoonya engeri gy'asobola okubissa mu nkola. Abantu baffe mbalamusizzaako nnyo, ate era n'embeebaza emirimu gye mutuusaako engalo, ate era n'embeebaza okutwagala. Ffe tetwagalibwa bangi, abatwagala baalubatu, naye abo abasalawo okutwagala tubeebazaako nnyo. Njagala okusiima abantu baffe naddala abakiransi baffe abavudde ku mukutu guno ne basalawo ne batuwa families zaabwe, kubanga nga luli bwe nali nkugamba mu kifo ky'okuweereza obuweereza ssente ng'ozisindikayo awo oba obawa kyannyanja, naye ate bw'obawa nabo obuvunaanyizibwa n'ogamba nedda basooke babanguke mu nkwata yaazo, ngenda okuzibaweereza nga bamanyi ekyokuzikozesa kyekisinga obulungi. So abantu abo tubeebaza nnyo nnyo nnyini ddala, beebale kusalawo kutukyuzinga among the many. Tuli appreciative, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ebiseera ebisinga bwe balanga kampani nti etunda butungulu omanyirawo direct nti ey'obutungulu nja bugula nsiike. Kakati eno being nti ebigambo biri a bit technical, nja nganya nkoseye second emu okubinnyonnyola. Logical motivators eno company yabakana n'eddimu eri kumaakuma okuteekateeka n'okubangula abantu ku mitendera egy'enjawulo. Era wano wensinziira n'enkubira companies, organizations omulanga nti mwetaagayo seminars okuwawula obwongo bw'abakozi. Omuntu akola ennaku 365 nga tawummudde, tafunye refresher course, tabangudde ne wali. So you need these guys of logical motivators. This goes to the CEOs or managers oba abatandika organizations oba companies. Muleta abakozi bamwe mu logical motivators baba creating seminars nga zivarying in hours and days. You can go for a seminar of 6 hours, 8 hours, 10 hours or 12 hours. Oba you can musobola okusaba seminar nge going for 3 days. Lwaki organizations ebiseera bisinga zisikatiramu konti omukozi akola ekintu kyekimu ekyo tafuluma from home to work, traffic jam, home to work, traffic jam, nebigwa mukoweryo. Then over to couple of financial consult. Kati bano balungi nnyo mu kuyamba ku kya omusolo, tax returns, nsasula gwenkaniddewa, nkoze ntya, nebigwa mukoweryo. So n'abaagala okubateekerateekera essente zaabwe ze bafunye Caplog ejja kuyamba. Mbadde Bulaaya nkubye ekyeyo nkomyewo ne milioni zange 50-60-10 naye nzikozeemu ki nga sinnalaba kayumba ka betting. Nkutegeeza nti olwaleero olwokusatu ennaku z'omwezi ennaku z'omwezi 11 omwezi gw'Okumi omwaka 2020. Olunaku olwaleero tugenda kuba tutunuulira kye bayise self discipline in business. Era tujja kuba tutunula kye bayita personal savings, okweterekera omuntu sekinoomu single handedly
bakusasula olina wofunye akasenteko nogamba nti kancreatingeyo account yange company kwetayisa sente bwe baziteeka kuno nziteeke nineze manfunye in one way or the other. Still era leero tugenda kutunula kye bayita microwave generation. So bino byonna ebisatu we tunaaviira wano mu budde bwaffe obwatuweebwa bakama baffe abatutwala aba diet production kyendi conksure kiri nti ojja kuvaawo nga oyina kyoyize at the end of the day. So ngenda kutandika Mwami Chris, njagala tutandike ne kye bayise self discipline in business, but before we go to that njagala soka tutunulire kye bayise personal savings. Neyanziza nnyo neyanzeege emiramu egyo nga bw'ogisomedde abantu baffe bano I think ezo zempagi luwaga paying omulamu ogusoose gubadde gwa self discipline in business. Okwongera eddoboozi lyange ku ekyo ekintu nga sinaba nakukibannyonnyola by the way nga sinaba genda ku personal savings nga bw'obadde oyagadde nalyagadde ndowooza nsooke ngende ku self discipline kubanga kiri kyeki self discipline yasookawo nga tonajja ku savinga ssente. Kakati abantu bamanyi okumbuuza ebiseera ebisinga mulimu abantu bennawulira era benzize ndaba ng'omuntu agamba nti ndi mugagga olw'ekisa kya Katonda olw'okwagala kwa Katonda oba ndi kyendi lwakwagala kwa Katonda oba lwa kisa kye. Kakati njala tunula mu kamera abantu mbagambe ekisa kya Katonda oba kye tuyita grace of the Almighty Lord. Yes. Ekisa kya Allah, ekisa kya Katonda waffe omukatuliki, ekisa kya Katonda omulokole, ekisa kya buli Katonda yenna. Ekisa kye tekitusosola, tekiri selective. Ekisa kye kiri ku buli muntu yenna. Akyayina omukka ogussibwa oba akyassa omukka obeerako ekisa kya Katonda. Kati enjawulo wakati w'omuntu agamba nti ndiko ekisa ng'alina ssente n'omuntu agamba nti ndiko ekisa naye nga sirina ebeera awantu wamu. Self discipline. I get your point. Kakati self discipline lwaki eremeseza abantu abantu bangi balemeseza okuva ku mutendero ogusooka okugenda kuguddako naye ebiseera ebisinga bo tebakimanyi. Ekyokulabirako kye ngenda okukuwa buli muntu yenna mu bulamu akola business n'atakola afuna omusaala mu bitongole bino ebyaffe ebisave ebya gavumenti n'afuna omusaala mu corporations zino ezaffe ze tulina wano e Kampala n'eziri ewalala. Ekibalemesa ne babeerawo nga oluyimba n'emboozi ebali ku mitwe gyabwe banoonya capital atandika business. Kigambo ekyo kye bayita self discipline. In fact tuyinza n'okuggyako self ne kafuuka discipline. Empisa mu nkwata ey'ebyenfuna abantu abasinga yesinga okuba kuba ekigu. Era nyina abantu bentera okugamba ne mbagamba nti buli muntu yenna mu bulamu nze nasoma trend y'emize gy'abantu buli muntu alina omuze oba oyagala oba toyagala. Omuze ndowooza ze habits zo ng'omuntu. Abantu mu Uganda wano naddala ewaffe wano ewaka bamanyi okugamba nti ebintu ebisinga okutwalako abantu ssente bayinza n'okubikumenyera. Omwenge, abakyala, obugwagwa bw'obwenzi. Bw'obeera ng'obeera mugwagwa, obugwagwa bw'obwenzi, okubaliga oba kwe bayita okubaliga, obutanywerera ku mwagalwawo omu. Ate nga toli musiraamu. I know. N'obeera ng'olina abantu bangi. Enkumuliitu y'ennamungi w'omuntu. Then ebirala biduula. Then okujolobera, amajolobera ago. Yagala kwambala essaawa kamu kitundu, engatto 5 sigambye nti ebyo bibeera bya bbeeyi nnyo. Naye kati bw'obeera ng'ofuna miliyoni 2. Lwogera ku ssaawa ntunula ku ssaawa yange omwana yaginseera. Tubadde mu mize gy'abantu omuze ogw'okwejalabya nga by'oyambadde oba obulamu bw'engeri gy'obusaasaanyizaako tebujja mu nfunayo. Kweganga entuulayo tejja mu nfunayo, ng'ennyambalayo tejja mu nfunayo, enneeyisa tejja mu nfunayo, nga n'enneeyisaayo tejja mu nfunayo. Ekigambo disipulini kye kyawula omuntu alina kye yeekoledde. Wadde nga bano abantu baffe bw'omutunuza mu kamera n'omubuuza lwaki oli kyoli akugamba nze ndi mugagga lwa kisa kya Katonda. Baleme kunafuya mutonzi waffe mutuusa ku levo kulowoozesa abantu balala nti osobola n'okubeeraawo nga tolina kyokola
ekisa kya Katonda ne kikufuula alina sigambye nti tekisoboka basobola okumenya banka nga gw'obadde oyera munda n'odduka n'evveera lyo oba n'otwala ezisigalidde oba bano ababadde badduka nazo ne babaako obusamambiro bwe basuula n'oyoola obwo n'ogenda naye era kiba kitegeeza obadde olina kyokola ki kyokola lwaki era disipulini awe bejja kusingako era owa disipulini ajja kusingako abalala nti bayinza okuba bamenye kiro nga gwe wakedde okweramu kiba kitegeeza alina disipulini ekeera era yaba afunye ng'ajja ku 2 akyali mu takisi akola ki atuuka so disipulini mu bimpimpi kitegeeza wateekwa okubaawo okubonerezebwa okusobola okulaba nti osigala ng'ogoberera rules oba that code of conduct eri mu kintu kyokola kubeeranga kubonerezebwa nze disipulini ebiseera ebisinga ntera giyita sacrifice okwefiiriza oba paying the price okusasula omuwendo kati abantu baffe bano abasinga tebaagala sasula muwendo ne disipulini mu bintu bye bakola teriimu ng'oyagala okugoberera bannayuganda omanye neeyisa yaabwe mu bintu ebiseera ebisinga ogenda ku bifo nga 3 ekisooka jimu gye bazimbiza obunyama n'okunyogootola emibiri omuntu ajja mu jimu ku ssaawa 11 n'akwata essimu ye oba n'asangawo bannene bakuba emboozi okumala essaawa ezi nga banyumya Arsenal ne Man U bwe bamala okunyumyanyumyamu awo katono n'amala n'alya ppanya n'adduka n'addeeka n'ayisawo weeks 2 nga takomyewo n'akomawo nga wayise weeks 2 n'addamu n'akola ekintu kyekimu kati n'ateeka omukono gwe mu kamera n'atandika okukola ati alabe oba akanyama kagenzeeko bw'azannyisa akammonde balina obummonde bwe bazannyisa wano oba keekabaala oba kemasaka teri amanyi n'akazannyisa so obudde bwe bugenda kiba kitegeeza nti disipulini mu kintu ky'oli mu kukola bw'oba ng'ogenze mu jimu bw'oba totaddeemu budde obwo nga you're not paying the price ey'okkuuma omubiri n'okuzimbya omubiri n'okulaba nti omubiri gwo gubeera gwa mulembe oba gwa mutindo togenda kufuna kye wali oyagalayo kati njagala oddire embeera eyo eya jimu nga bw'ogiraba gikomyewo mu bizinensi abantu babeera balina ebintu bye bakola ebintu bye bakolera mu bizinensi zaabwe naye nga disipulini 0 kyova olaba abantu baffe bano bw'omugamba nti kakati okubusinga bizinensi bw'oba ogibeddemu okumala emyaka 3 tufuneyo koloni ya $5,000,000 agamba neddandeka nze kuloni kwe sikwata n'omubuuza lwaki batwale ebyange banka zitwala bintu by'abantu batalina disipulini nkizeemu gwankyawa ebigambo byange atabyagala bireke otunda ki kamulali thank you business ebintu ebyo bajja bitwala olw'okuba muli disipulindi nze nyina omwami gwe mmanyi yalina ebbanja lyali lya $7,000,000 nga 7 banka ng'etwala ebintu bye n'agiyita emabega n'agenda n'atunda property gye yali asinzeeyo bw'amala okutunda property gye yali asinzeeyo naye era ebbanja lyamulema okusasula ate nga sente azitunzemu baali bamuwadde n'ezisinze mu ze bamubanja naye era zamulema okusasula ekizibu kyaliwa disipulini bantu batono nnyo wano abantu nuulidde mu kamera abalaba bino abasinga obungi Katonda abawadde ku mukisa ogubeera ne ssente tubalinda ku mboozi eri eddako ffe boolaba bano twayinamu nze nayina essente gwe tewandaba nombuuza kyekyabaawo ng'oli mwana muto bino tobimanyi sirika oli mwana muto bw'oba tolina disipulini eyo emboozi gy'ogenda okunyumya nga wayisa emyaka ago baginyumiza mu sitenseni bali mu kuyita ewo oyitawo n'emikwano gyo awo nowaali wange ne bakubuuza kyekyabaawo banka yatwalawo nanti gavumenti terina weeyingirira mu disipulini yo na byanfu nabyo bw'obanga toli disipulindi ate okubeera disipulini tekitegeeza nti tosaasaanya naye ngenda kubaako ebyokulabirako nga 2-3 oba byenkuwa bantu bangi nnyo mu bulamu abeekwasa ekigambo ekonome yaffe ekola bubi gavumenti ne bwenaabanga eriko nga Ibrahim Kasai president gwe mmanyi obulungi nti ebyenfuna ayinza okuba abitegeera bulungi era mu gavumenti eyo mujja kubaamu banka bezitwalira ebintu mujja kubeeramu abakola bizinensi zigwe naye ng'ekizibasuulidde ekigambo kiri kimu gwandaba
discipline teri mu byanfuna byokka era abantu bano abasinga bagamba tusomese ku business eviira ddala eno yennyini gye tuli kati mu kwogerako etandikira eno enneeyisaayo yennyini nga ggwe omuntu bw'oba toli mweteefuteefu ku sacrificinga bintu bimu omuzungu kyayita delayed gratification nga gwe oyagala instant gratification buli kintu kyonna oyagala kifuna essimu empya bwejja gy'oyagala emmotoka gwe oyagala kuvuga leeta essimu naye ng'abantu baffe bano abatulaba buli muntu yeekubemu ttooki buli muntu yenna kano Ibranka agamba buli muntu yenna ndaba ayina omuzungu kyayita soft sport buli muntu ayina obunafu ssente we zisinga okuyita unconsciously ignorantly oba nga takimanyi unknowingly nga tomanyi naye buli muntu alina soft sport mu bulamu bwe kati nze njagala kukuyambako abantu bano nkibatangaze bulungi nnyo emize gino gye njogeddeko emize egy'okulabankana mu by'omukwano emize egy'okwejalabya okukesereza mu biduula n'okusiibayo okukekerezereza mu biduula then n'okubeera n'ekisa ekitiiriika okweraguza kuno tekutwala ssente z'abantu era nakumwekuli actually kannyongereko ekyokutaano omuze ogusinza okubeera omubi mu 21st century eno ekyase kyabirimu ekimu omuze ogukyasinza okubeera omubi eri bannayuganda n'abafirika era ndowooza njagala lumu tukoleyoko ka special episode nga njogera ku nsinza y'abaddugavu bukya bwe bazizza emabega omuze ogukyasinza okubeera omubi kulowooza nti amaanyi gaffe ag'okufuna n'okuweebwa omukisa okugaggawala mu bulamu guli mu bannaddiini ekyo sikikkiririzaamu era sikikkiriza ne bwonteeka akaso ku bulago nze nzikiriza nti ekisa ky'omutonzi kiri ku buli muntu yenna alina omukka ogussibwa era nzikiriza nti omukisa gwo teguli mu muzikiti omukisa gwo teguli mu kyaki omukisa gwo tegulina gye guli naawe eri tuba tugenze kuddaabiriza in fact awantu awo walina kubeera wakwebaliza kuddaabulula kibanga bw'oddira emmotoka n'otwalako mu garage ne bakola service n'omala n'oddawa ewaka so nga kyabulabe okulowooza nti omukisa ogugwo gulina kuva mu mukono gwa muntu n'akuteekako ati nkuwadde omukisa genda ogaggawale oba oddidde amaanyi go gonna ag'obutonde n'ogasitula amaanyi g'obutonde eyo naye ejja kubeera topiki ya lunaku lulala amaanyi g'obutonde bwo n'ogakwata n'ogassa mu muntu omuki omulala asobole okublessinga kati omuze ogukyasinza okubeera omubi gwe gw'okulowooza nti amaanyi g'okufuna n'okuweebwa n'okugaggawala nga byonna tubiyisa mu Mukama Katonda nti biri mu makyakezi gaffe gye tulaga ebintu bino bizaale bitonde oba kyaki weziri oba teziriiwo kyaki tubadde mu covid nga tezikola Katonda aleseeyo tugabirira nedda asigadde agabirira right now ensi ezikyali mu lockdown oyagala kuŋŋamba nti Katonda abantu be tanoonya ngeri gy'abatuusaako buyambi nga nzirayo ku mulamwa gwaffe enneeyisaayo ne ssente zo buli lw'otagoberera akantu kano nkaddamu omulundi ogwokubiri buli lw'otatunuulira soft sport yo ewali obunafu bwawasinga okuyita ssente zo nga totegedde omuntu atalina mize gino gye nkugambye abeera ayinayo omuze omulala gwali aniwe gwatamanyi naye nga weeguli ng'era ssente ziyitamu okugeza mulimu abantu abali eyo nga ye essente ze aziteeka mu investments zawulidde mu mikwano gye nga bwe bunafu bwe oli olujja n'amugamba waayi wali batundawo akapolitika miliyoni 12 naddukirawo emisinde tasiba namu takola na background check ng'ezo 12 ateekawo wayita emyezi 2 ng'asanga bazimbyewo azisoloolezezza emyaka egi bazitwalidde mu lunaku lutya omulala abeera afuna omusaala tugeze omwezi miliyoni 4 buli lunaku naye ng'alina soft sport etwala ssente ze naye nga ye takimanyi naga naye bannange waliwo omuntu abeeraawo tanywa mwenge si mweyagaze mu bakyala yadde mu baami ne mu kyaki tagenda naye nga ye obuzibu bwe businga okubeera ng'obuzibu kwagala kuzunga kuva eno kudda eno kudda eri okutambula okwekyeyonoonere ne bamugamba waayi tugenda 40 naga tugende nga tewali kyagenda azunga na mbuyaga so
self discipline by the way ne mu byemizannyo ne mu bakulembeze baffe n'abantu bannagwa n'abakoze businesses ezibadde successful bw'obanga toli mweteefuteefu kusasula mutemwa gwakubaako ngeri yonna gy'ogenda kukuuta maviivi okaabemuuko embeera ekunyigirizeemu nga gw'oyagala bintu bya mukeeka nga toli mweteefuteefu kubaako na bintu by'ogenda kufiirwa nga tobifunye mu kiseera ekyo mulimu ebintu ibula ebijja nga tobyetaaga. Chris, ekibuuzo kino ku self discipline of course in business wekigenda abantu ebwereyo onnyonnyodde ku unnecessary expenditures waliwo omuntu lwakeera ku makya nga ekintu ekyo akiteekako naye nga si kyabwetaavu mu bulamu bwe nga he or she can live with or without it bingi nnyo mu bulamu bwaffe of course. Mu mbeera ya self discipline eno waliwo ate abantu lwe bakekkereza ennyo essente ne bafuuka bafuta oli n'atuuka n'amiima akasente ako n'akamiima bubi nnyo nti oyogedde ku majolobera kitegeerekeka naye omuntu n'abeera nga ne ku mukono guno tekuliiko wadde raama y'essaawa nti yasibwako oli n'atuuka ne ku extent etagula kalifuuwa ngamba akawoowo zipafyumu oli n'atuuka ne ku extent etuuka n'agamba nti mwene ekyokulya atuuse mu restaurant kale nja kumpayo chapati 2 ne supu okyegera kyenkunyonya kati ekyo kitaaminga otya ate kati ekyo kyanjawulo self discipline omuntu ali disciplined mu neeyisa era mu nkola ye ey'ebintu buli kintu kibeera ku budget bwe kimala okuva ku budget abeera n'ebintu byeyetaaga mu kiseera kyabyetaagiramu okubeera ne discipline tekitegeeza kwerumya neerumye leero nneme kulya olw'okubanga nnyina kyendi mu kusevingira obwo nabwo bubeera bugwagwa kyembadde njogerako kyekino kalifuuwa omwetaaga olina okulabika obulungi ate olina okubunya obulungi mu bantu essaawa ennungi ogyetaaga naye tewaliwo nsonga lwaki gwe omuntu anoonya capital ow'emiliyoni waliwo omukyala yennaku ze yali ambuuza nanga naye kakati oyogedde ku ky'okuscaling up my business yes naali agadde okuscaling up ne mugamba yangamba naali agadde okuscaling up my business naye sirina sente zenyongeramu ne mubuuza ewaka waliwo emmotoka mmeka nangamba 2 ne mugamba mutundeeko emu bw'obanga weekakasa ddala ky'okola kyakufuna mu kifo ky'okwewola infact omukyala oyo yali ayagala muwole ne mugamba bw'obanga weekakasa nga by'okola kanyamba abantu baffe bano ayagala okwewolako ayongere mu bizinensi ye naye ng'omulaba alina ebintu by'asobola okutunda mugambe ku ebyo byennyini by'olina bw'oba weekakasa nti ddala kituufu olina disipulini tunda emmotoka yo gwe lwaki oyagala nze nkwate ezange nkuwe ogezeseze ebirooto byo teri yakwata sente ze n'aziwa ggwe ogezese ebirooto byo ate bw'omala omuwola ng'agenda ku ndagu ng'agamba jjajja mumwerabize bbaga bwe zitakola omanyi kye bagamba mbu sente z'oyo alina gy'azisoosa zirina gye zisooka Ibrahim kiddamu banka ebiruubirirwa bya banka kukola magoba so si kukulaakulanya ebiruubirirwa bya microfinance ne credit institutions zonna wano e Bulaaya ne Uganda ku mazzi ne mambuka bubwengula ne wansi ebiruubirirwa byabwe bonna magoba bw'omala okuseekya enkoto mu ngalabi kisaawo kino bwe bampa sente zaabwe nteekwa okubeera disciplined nze nkwata atya sente zange nensoosako ekimu ekyo 10 ewa pasita nga banka ezimpoze ngende enkola amagoba ate nzimudde ezange bwe mba nzeewoze nga zakukola bizinensi yange ne bwonsabira essaala ennyenje ne zikunkumuka sikuwaako yadde olwaga lwaki ye bw'aba azaagala ngamba ono pasita waffe lwaki gwe bw'oba ozaagala akabba okayisa muffe endiga zo ekigambo ekyo nakyo nja kujja nkinnyonnyole bwe babayita endiga baba balina kye bategeeza kubanga bwe bategeeza endiga oli ye bw'aba azaagala tuzimbe ekyaki naye bannange oba bannange ani yatuloga ngenda n'embirowoozamu ne binsobera ye bw'aba azinoonya ayisa akabbo ne muzimuwa n'akola ky'alina okukola gwe bw'oba ozaagala saba Mukama
Katonda agenda kukolera ekyamagero awo wennyini w'oba obyogerera awo nze bwe ndigenda mu kyaki y'omuntu n'aŋŋamba bwe mba njagala ekyamagero ngende nsabe nja kukugamba gu lwaki bw'obadde oyagala tuzimbe kyaki lwaki tewasaba mpola ate mpola ki ate nze bagenda kukola otunda ki kamulagi okay abantu bano nyina okubabuulira ebintu ebibalemesa okufuna mu bintu byabwe bye bakola the soft spots bo ze balowooza nti ebintu bino babijjako amaaso ne batabiraba ne buli wiki bw'oba ovaamu emitwalo 15 20 ne zigenda ew'omuntu waffe ono gwe mbadde ndi mu kugamba omuli oyo wamweyo nawo banga bizinensi ate gy'oliikiriza mu bizinensi temulina kuvaamu yadde 10 kimu kiti nga kigenda mu bantu abo ekisa kya Mukama Katonda the grace of our Lord Jesus Christ tell it selective enkuba kusaba etonnyako ngamba eri omusamize nejja netonnya ku kyaki ey'omulokole nejja netonnya ku muzikiti ogw'omusiraamu ekyo kyekisa kya Katonda ffenna atugabirira kyenkanyi enkuba agitonnyesa mu bantu abanafu n'agitonnyesa n'abantu abalina amaanyi agalima enjawulo ebeerawa gwe gyetonye ng'oli munafu lugoojamye ogenda kunenya gavumenti nga bwetasobodde kuteekawo mbeera ekusobozesa kulima bintu n'obitunda bwe naaba etonyeewo omuntu ayinamu amaanyi era agakola agenda kumakinga sure nti akozesa omukisa ogumuweereddwa Omukama Katonda n'amuwa enkuba asobole okusimba ebintu abifunemu kati disipulini ejjiramuwa weewano disipulini oteekwa okuba ng'omanyi teri muntu asobola kubeera na disipulini nga tamanyi balina eggwanga lye baŋŋamba wano muyinza okuba mulimanyi bw'oba oliyingira bwoti ebipande bikubuulirirawo enneeyisa yaabwe bweri mweyo ensi nja gimenya bikugambirawo no drugs bw'omala obisoma nga bakukwata nga bakutwala ew'abakugu abamanyi etteeka eryo nga bwe lisoma nga balikutaputira bulungi nnyo wano tetukozesa biragalalagala tetukozesa kino byonna nga babikumenyera nga babikugamba nga bakubuuza otegedde nti ntegedde bw'omala okukola that oath n'obaga nti ntegedde bulungi nnyo amateeka gammwe bwe gatambula nga bagamba you can access our country olwo bakusange n'omuti ng'ogukumi kati bamale bakusange n'akantu konna so kyeŋŋamba abantu baffe kyekino disipulini tetambula yokka it cannot be isolated disipulini etambula n'obumanyi bw'oba omanyi osobola okubeera omuntu amanyi bizinensi bw'etambula ateekwa okubeera disipulini n'essente ze omuntu ayagala okusasula omutemwa nze kyempita paying the price togenda kukola nnyama mu jimu ogikole mu kiro kimu ogendeyo wiiki emu otandika ogira oti nga tekagenzeeko oyagala kusevingira ennaku nnya wakakolera omwaka gumu wegeraageranya n'omuntu ali e Bulaaya ng'omuzira agubeddemu emyaka aga azitowa billions of money kati yamanyi naddi omuntu ali e Bulaaya lwafuna akasente ng'akafunira muzira gwe tomanyi naye oli mu mwepimamu emmotoka gy'avuga gy'oyagala engatto z'ayambala z'oyagala era abantu baffe bano ekisinza okubakola waliwo omukyala yali ambuza ennaku ezo era one of my clients ng'ambuuza nti naye disipulini omuntu osobola kugigira otya ate ng'olina okulya obeerewo omanyi abantu bano bansisa oli mu bizinensi naye n'akawunti ya bizinensi tosobola gyawula ku yiyo bwe bakubira maama alwadde ng'ogamba kasha muweerezeeyo 2 ezo teziri recorded anywhere kati yo banka ebeera walinga erinze ennaku z'omwezi ng'erinda akasente ka eba erinze era buli lwe mbeera indisciplined banka tefaayo basanyuka era kati banka baali badde bamu ku bantu abasaba amabaala bagaggule abantu bamala okuyiwayo omumbejja n'amaalwa anti oguli ku mutwe bwegulamuza ogukyali malebe bwe gumala otuula ku mutwe ng'aga babawe omwana kafeero oyo ebyo abitegeera nkya ku makya ssaawa 3 nagamba maama bampadde $9.5 kyokka nabadde nnyina kukola kino kasita nzigyeko nnya. Thank you. Okay, abalungi abatulaba tuli ku Business Mind, Ibra K Mukasa gemanya gange era nga tuli powered by Logical Motivators tenga at the same time
we are still privileged to have another sponsor in one show, that is Caplok Financial Consult. Njala kwebaza abateekamu ssente in all our productions. Thank you so much. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nsaba Allah bagaziize enfuna yammwe, alungamye n'emirimu gy'emikono gyammwe abatuteekamu ssente. Mwebale kulaba maanyi gaffe ne mugamba nti kati mutuwongererezeeko twongere okutambula olugendo luno. Olunaku olwokusatu tuli ne Chris Rule era nga tutunulira self discipline in business. Kyemmanyi nti abadde atugoberera okutuuka we tutuukidde wano oyina ky'oyizeemu era nkusaba ky'oba oyizeemu okiteeke mu nkola. Tupiikingemu nnyo ebitono ebyo ebinaatugasa than okubeera nti ffe buli kiseera tuba tukuba mulanga wowe abakaaba ensangi zino ne bajjajja babajjajja baffe baakaaba tewakyali kipya. So tuve mu mbeera y'okwekubagiza tubeere mu mbeera y'okubeera abagumu n'okwetambuza nga tugenda mu maaso nga tutunulira byayita. Okay, Chris, njagala tutunule kye bayita personal savings. Ogenda mu banking institution, any bank, na nosangamu akawala nga kawunya akawoowo nga kambadde akasikati kampi bulungi bwe kati ku mavivi kambadde n'akagoye nga kalabika bulungi ne kakugamba hello you are welcome no kakubuuza oyagala ki kogwe n'ogamba nti njagala kugulawo account ne kakubuuza personal fixed dollar account, company account, group account. No kagamba nti why njagala nzigulewo ya bwomu bwannamunigina personal account. Personal savings account. Thank you. Kati awo ne katandika okuwa obukwakulizo n'obulombolombo obugigulawo. N'ogigulawo. N'otandika okufuna akasente. N'oteekayo ne wayita esabbiiti ziizo n'ogamba sente ntaddeyo nnyingi kankwatiriremukko zino kanzitereke wano mu nsawo ntambulenga nazo. Njagala otunnyonnyole personal savings in detail. Abantu baffe bana batulaba bakitegeere because n'abaana abatugulirawo account zino tebatunnyonnyola discipline ya personal accounts zino. Ate babannyonnyole bo ndagambye omulimu gwabwe gwa kukola magoba. Kati oyagala kunnyonnyola akufiireko. Bw'atakole magoba y'omukozi ali mu banka oyo omukyala gw'ogambye alabika obulungi agenda musasuza ki. Kakati abantu baffe bano njagala bagamba. Buli lw'owulira statement y'ibula ng'owulira omuntu. In fact statement zino twagala nnyo ziwulira naddala ffe abeewola. Twagala nnyo ziwulira. Nze buli lwembanga nnyumya ne mukwano gwange ne mpulira nga nze seewola olwo nsanyuka. Essanyu libeera lingi. Kyeki kusanyusa ku muntu ateewola. Nanti ezize zassaayo mu personal savings ze njijayo ne nkozesa ne nzizaayo. Mwe babyomere gwe gwatagala kwewola nze nga ngenda bazimpa anti gwotaddeyo naye toyagala kwewola nze ezizo zennyini ze bagenda okumpaako nze ngende enkozese byenkozesa malemba zizaala amagoba zikomewo. Kati ate enjawulo gye tulina nze I think ebbanja lyenkyasinze okwewola eddene lyali ddene ku actually lyali ddene nnyo nalisasula ne ndimalayo okuva ku lunaku lwampeebwa olusooka paka kumalayo nga si defaultinzeko yadde omwezi gumu bwe guti era ne kimpa amaanyi nga sente zo bwe naddayo ne nzisaba baazikubisaamu emirundi ebiri. Baazikubisaamu emirundi emeka? Kuba okusooka nali nzimbye portfolio yange eya assets ze nnyina okuwaayo ng'omusingo nga zigezze kati bwe namala ozikozesa obulungi omusingo ogwo gwe nnyini era gwe nakwata ne mbaddiza naye nga ngwongeddeko omuki omulembe bwe ngubaddiza akasente kange ne bakakubisaamu emirundi ebiri. Lwaki twatandise n'ekintu kya self discipline nga tetunaba kujja ku personal savings kino ngenda kuddamu kibagambe the single kwegamba fact esinga okubeera ey'amakulu ennyo mu buli bulamu bwa muntu bagita discipline. Byensomesezza byonna okuva gye twatandikira mu disruption ne bw'oba toyina kye wategeera okuva eyo yonna bwe guba nga gwe mulundi gw'olwaleero ogusoose okujja ku extra digest mugoba nsonga business mind nga lunaku luno olwaleero omukama akumpeera omukisa lwamagero nnyo lunaku lw'amaanyi nnyo ekintu kye bayita discipline kyekikule discipline ate oba neneeyisa y'omuntu bw'ebanga nnungi
esobola n'omutuusa empapula we zitasobola mmutuusa. Yeah. Kakati njagala kuddayo ku kintu kye bayita personal savings. Yeah. Ebiseera ebisinga ngenda ne ngamba abantu nti okusevinga obusevinzi tekimala. Era tulina akalayini kaffe kano babantu abo mpulira babayita ba motivational speakers batira nnyo okukakozesa. Earn, save, invest. Funa, tereka, sasanya, genda oyinvestinge, osige. Osige. Ba motivational speakers line eyo bagikozesa. Nze kyesiri. Earn, funa, save, tereka. Ekiddako awo abasinga kubeera ku investinga. Yeah. Era gwe mulamu omukulu. Nze awo kyensinga okugamba kiri kimu nti earn, save, yeah. Then learn how to invest. Kalani kano yongerako kaki because era bottom line je kigukira kuba investing and learning to invest bintu bibiri byawukana. Kambi kuwere mu example. Yeah. Bwen savinga baddukira mu poloti 5 ku 10 ewakiso. Agenda kufunikira batinga agamba mukonda birayo sitomere ekikomera akuba livansi olwa avewaka. 5 ku 10 mukono mundeeyo. Yeah. 5 ku 10 maya mundeeyo. Earn, save, invest. Nze ngamba bwenti. Maya ni naye akantu kange tokubayo. Sire kuba. Anti ntunda kamulali. Kamulali leka kamulali musasanya abantu abatomere. Funa sente zaffe. Yeah. Noonya butya bw'osobola okufissaako ettundutundu erisinga okubeera eddene kuzooyingiza. Omutendera ogusembayo. Yeah. Genda oyige butya bw'osobola okuinvestinga obulungi. So si funa savinga ettundutundu erisinga okubeera eddene genda oyinvestinge. Bantu bangi nnyo abalina ssente mu investments. Olinga alina investment ya buwumbi 10 naye ng'essente eziva mu buwumbi 12 omuntu eyayinvestinga akakadde azifuna mu mwezi gumu. Omuntu eyayinvestinga akawumbi azifuna mu mwezi gumu. Yeah. Enjawulo awo kawekola ki? Ekikulu by the way kisinga okubeera ekikulu si kyakusevinga. Ekikulu kyakumanya butya bwe nsobola okuinvestinga smartly and differently. Naye ku mirembe gya Nuwa erimu ffe abasomesa Bayibuli waliwo abasajja abakolanga business. Bayina bwe balowoozanga. Zakayo be yawoozanga. Eyo eri abasajja be twayitanga ba businessmen. Yeah. Ne tujjanga tutambula kati guno ogwaffe omulembe eno generation eyaffe. Omulembe gwa .com. Asina mulembe gwa .com. Nze njiyita quality generation. Quality. Yes. Omulembe gw'omutindo. Omulembe gw'omutindo. Sajja gw'omanya ebintu. No, ekyokulabirako kyenkuwa kyangu nnyo. Nabasuubiza bano nti tugenda kubawa omulamwa ku real estate. Kubanga bo babeera eyo real estate yabeera ku mutwe. N'abali wano e Uganda buli ajja njagala kuzimba nyumba z'abantu, njagala kuzimba nyumba z'abantu, njagala gwe enjawulo oyagala gikolawa. Kuba baddewo. Bw'abanga buli muntu yenna alowooza nga bw'olowooza. Ffenna tugenda kumaliza tutadde mu kintu kimu ssente. Ekiddako okimanyi? Market crash. Udongo. Kubanga ffenna tuzimba ekintu kitya? Kyekimu. Ennyumba kisenge ddiiro kafumbiro, toilet y'ebweru. Kisenge ddiiro kafumbiro, toilet y'ebweru. Ffenna buli alina ssente ezizimba tuli awo. Kati gwayagala ocreatinga purple cow. Ente y'akakobe eyawukana ku z'abanno. Oyina okusoma era oyina okuyiga butya bwe nsobola okuinvestinga obw'enjawulo nenfuna bannange kye batasobola kufuna. Ninawo ebibuuzo bibiri. Ekibuuzo ekisookera ddala kigamba nti self discipline eyawukana etya ku values mu business oba credibility. Bino ebintu byonna biri mutually exclusive. Personal savings n'empisa. Yeah. Omuntu ali disciplined mu byenfuna aba amanyi ssente mmeka zaafuna na mmeka ezirina okusaasaanyizibwako. Bw'ahiitinga tajeti ye teri ssente eddamu kuvaako.
Okay. Era kino nkiddamu n'ekigamba abantu. Talent temala. Okuzaalibwa mu famire eteredde ng'eyina mpitirivu tekimala. Omuzadde aweerera obuweerezi n'alekaawo tekimala. Ekimala. Ekimala. Yeah. Era ekiri fayino ye muntu okubeera ng'ali self disciplined mu bintu byakola. Amanyi ekikomo kye neeyisaaye ne waalina okuva abeeko ne waalaga mu neeyisaaye we wabeera enjawulo wokka. Bino ebya grace bye mutugamba simanyi ekisa ekya Mukama ekisa ffenna kwetu nze nkirina naawe okirina n'ebisa. Ate banaize nina kiyitirivu. Buli muntu ekisa kya Mukama Katonda tekiri selective. Era abantu baffe bano batunuzaamu kamera n'agamba it's been the grace of God since day one. Bantu abo batomeza ne bannaabwe. Omuntu agenda n'abeereyo ng'alowooza ekisa kimumala bumazi. Becoming reluctant. Tewaliiwo kintu kyonna ky'ogenda kufuna nga kyamukeeka. Kankongereyo ekibuuzo ekirala kimu. Abantu abatulaba bano ku Extra Digest balyagadde okumanya of course ensonga zonna oli mu kuzitaanya here and there but balyagadde okumanya kika ki ekya business omuntu gy'aba akola oba gy'anaagenda okukola oba gy'akola oba gy'alikola oba gy'awangaaliramu gwe tuyinza wayinza okwapulayinga self discipline. Buli business yonna ekolebwa buli talent yonna eri mu muntu. Yibula olwaleero ekikufudde ng'oli wanjawulo ku bannamawulire abalala olina ebintu by'otakola wadde nga byali badde bikuleetera essente. Mulimu omuntu ajja okujja ewa Ibra agambe njagala kukola interview banziba naye nga ayagala kusaaka akakokola seeko ne galubindi abantu baleme mulaba mu maaso. Daniel Mugoya yamuleeta sabiti zaali mmeka wamuleeta ddi mwezi guwedde mwezi gumwe mabega ya ati self discipline awo oli ajja kumbuuza awo ejjiramu ekya Ibra omulimu gwo gwokola obuweereza abo bw'oli mu kuwa abantu bano ng'obawa information eyo discipline. Eyo discipline. Mulimu ebintu ebijja gy'oli n'obigoba n'ogamba ekyo sijja kikola. Obeera self disciplined no living within ebintu by'okkiririzaamu ng'olowooza nti bye biteeka okujja ku mutendera ogusooka bikutwale kugukola ki kuguddako. Omuntu atalina discipline ng'akola omulimu gw'okola bw'anajja omuntu agamba ennyumba yange yagwa njagala abantu bansondereko ng'amuleeta mu kamera ng'oyo bamukolako bamala omukolako ng'evaayo abatandika kati nze okugeza singa nalinamu obuyaayi ng'oba nnyina byenkola ebitali bituufu twalikoze vidiyo emu kwe twalikomye omuntu najja nabaga n'omuntu gwe mukyaza ayinamu amakoona ontegedde naye buli muntu yenna buli mulimu gw'okola bw'oba teweedisipulininze kimala mulimu ebintu ebigenda okujja gy'oli nga bizze kugezesa ddala kituufu oyina empisa emala okukuuma obusuubize bw'omutonzi bwe yakuwa. Kakati nze abantu abambuuza nyinza kukola bizinensi ki mulimu omuntu ajja naga kati nkole bizinensi ki nze sirina bizinensi ze nsuggestingira abantu sirina obuvunanyizibwa si bwange mba neewadde omulimu munene. Omuntu alina okujja nga amanyi kyayagala okukola ki nabagamba buli muntu mu butonde bwe alina amaanyi ge we gali era ne ngamba abantu baffe bano ne mbagamba nti buli muntu yenna gw'olaba Ibra naawe mwennyini oyina empologoma yo weeri mu ggwe oyina ekyennyanja kyo weoli mu ggwe ekiri mu nnyanja singa ojja mu office wange ne nkugamba Ibra ng'empologoma yo y'amawulire ne nkugamba ogende mu bizinensi osuubule amasaati enkya singa tegakola ogenda kulowooza ki bantomeza nakutomeza kati empologoma yeeri mu ggwe bw'otagiwa disipulini egenda kumaliriza egenze ku nnyanja ng'eyagala kuwuga ate ng'eyina kubeera mu kibira mu jjangu ng'eyigga byakukola ki byakulya. Kati disipulini obeera olina okuba ng'omanyi amaanyi go we gasinga okubeera oba bwe bayita obutonde. Si buli muntu yenna atulaba wano nga kyova olaba abamu bwe batalaba business mind era sinyiiga. Si buli muntu yenna nti ateekwa okuba omugagga. Nagamba omusomesa waffe oli yali atusomesa yali yajjanga asooba ng'agamba mummwe mwe muli abalina okukuba amatoffaali mwe mulina okubeera baasikaali mwe muli abalina mummwe mwe muli abanaanaaza emmotoka mwe muli abalina okunaaza ebiyumba by'embwa mwe muli abalina okusala ebisubi by'ente. Yagamba sina gwe nja kukuba
discipline yammwe yennyini yejja okubakola ki yegenda obeekubira mwe mugenda okwerondamu abanagenda mu biyumba bye abanasala ebisubi by'ente n'abagenda okubeera mu office nga mukola ebintu ebikola ki oba abagenda okubeera ba businessmen mukole ebintu biveemu kati ngamba nkyanga mmaliriza ku kintu kya self discipline ne personal savings buli muntu yenna afuna akasente kaafuna lema kwekwasa gavumenti teri gavumenti eteredde abali e Bungereza bakubuulire nabo saving waabwe abakaluubiriza kuba bills balina nnene abali e US najyo kyekimu abali munsi zonna US tebiterere mu Biden ke yayingidde office tuleme genda nnyo mu politics muyozaayoza naye tuleme genda yeeyo buli ali mu nsi gy'ali ekintu kusevinga kimukaluubirira naawe afune 12,345 obukadde 5,10,15,2 njagala kuwa kikolo na ddagala noonya engeri yonna gy'osobola okukendeeza ku ssente z'obadde osaasaanyiza ku bintu ebitali bya mugaso nnyo mu bulamu bwo ezo ssente z'oba otereka bw'ozitereka ne zimala okukola savings todduka ku investinga sooka osome butya bwe bainvesting obuki obulungi buli industry erimu ziddami industry ya real estate erimu ddamizi kisenge ddiiro katoyo ebweru ne parking nibo banayanika engoye n'obusumaali okugenda engoye bonna awo we bali so nga mu industry y'emu mulimu ebintu ebisobola okukolebwa nga ssente z'oteekamu rate of return ku byo ng'eri waggulu mu industry yeetya wenkugambira nti ekikulu si kya kuinvestinga ekikulu kya kumanya butya bw'osobola okuinvestinga mu ngeri ey'enjawulo n'ocreatinga that purple cow n'osobola okufuna abalala bye batasobola kukola ki kufuna kakati personal savings gwalowooza mbu ofuna ntono tezisobola kuvaako toli mweteefuteefu kusasula mutemwa you're not ready to pay the price olina ogenda mu jimu n'otuuyana n'olumwa nakanyama n'osulanga mu maaso pulu zikkuba enkya n'eggulo paka ng'omubiri gw'omaze okugumanyiiza kubanga waliwo ekiseera wootuuka n'omanyiza omubiri gwo nga buli message yonna gy'oguwa gugitwala butwazi ye discipline gye nkugambye naye abantu baffe bano lwaki temwagala kwewola nkibagambe toyagala kwewola kubanga tolina discipline esobola kusasula ssente z'abasajja abo tugirina ezammwe zigenda mu mize gyaffe giri gye nayogeddeko lastly nga tuwunzika njagala tutunuulire kye bayise a microwave generation but still nkujjukiza nti every Wednesday and Sunday tubeera ne Chris Lule omukugu mu bya business. He is a business consultant era nga show eno ya business ku Extra Digest mugoba nsonga show of course eyitibwa Business Mind tutebwamu ssente aba logical motivators ne couple of financial consult bano basangibwa ku kibanja kya internet ekimanyiddwa nga www.logicalmotivators n'ekibanja ekirala kiri www.coupleofinancialconsult ebyo ebibanja kojja okubasanga of course there is a lot to find out bo visiting websites ezo ate still on Facebook osobola okubasanga ku page emanyiddwa nga Logical Motivators oba Couple of Financial Consult ze page ezo era nga page ezo bona zigendako ziriko akabonero kano yeringa profile picture so try to visit those pages for more information omanye ki kyetwogerako ebiseera ebisinga olunaku lwaliro olwokusatu nga tuwunzika muŋŋanye nsooke nkoneko ku bantu abagoberera Business Mind eno njagala kutumira ku Mwami Ddiba. Mwami Ddiba is a certified qualified authentic medical doctor nga awangalira mu US is a Ugandan certified medical doctor in the US. Mwami Ddiba nkutumiddeko nnyo taata wange muŋŋanye ntumire ku Mwami Wallace Kizito Azuli all the way from Melbourne, Australia, Victoria okutwaliza awamu nkutumiddeko then nsembyeyo abantu abagoberera omukutu guno n'abagoberera Business Mind at large nga simenye manya ono oba oli Chris lastly nga tuwunzika njagala tutunulire microwave generation mu ddakiika ezisigaddeyo akadde katuliridde empinga kakati actually ndowooza omulamwa gwa leero gwali badde ku bintu bibiri era omutwe gwali badde self discipline
ne microwave generation. Obulwadde buli wano muganda wange. Naye ndowooza nesinze kulya Africa. Ndowooza n'abazungu ebalidde naye ffe tukosezza nnyo. Microwave generation kwe kulowooza kwa society okwagala ebintu mu budde obusinga okubeera obutono. Kyova olaba nti abantu baffe bano ne bw'omugamba nti twala omwezi mulamba ng'oli mu kuyiga ekintu ky'oyagala okole takkiriza. Sente bazimuwa leero ayagala ku investinga next Friday. Sente za banka era abantu baffe wano balinawo obunafu bw'amaanyi. In fact obulamu bwaffe buli defined ne generation yaffe bwe tutyo ffenna tuli mu kulowooleza mu microwave syndrome. Fast foods omuntu ayagala atule ku restaurant mu busekonda 4 nga bamuwadde emmere agiridde akoze eki naye waka gye tuli twava ku mmere ey'okupreparinga n'etwala ekiseera ekinene oba ogyagala mu budde bukola bukira mu budde obutono ennyo. Naye mu businesses abantu ze bainvestinga mu ssente baagala ebintu ebyamangu. Oteeka okuba ng'oli mu industry y'amawulire naye ng'olaba omuntu aggulawo leero omukutu leero luno enkya n'abanga abanja ennamba eza Ibura eyaggulawo wolokoso extra mu 2015. Kakati microwave syndrome microwave generation eno eri mu baana baffe abataate tugibaguza tuba tetukigenderedde naffe twesanga tugibawadde kubanga buli kintu twagala kya bwangu. Oli amala okusoma leero next week ayagala mulimu wakati awo ennaku ezo eziriwaawo ali mu kubuguma abugumya nnyo tannabana kutikkirwa anoonya mulimu. In fact n'ebiwandiiko empapula tebannabazimuwa naye ayagala mulimu. Si kibi mukama bw'aba akuyambye n'ogufuna well and good. Abaana baffe bano tulina embeera gye tubakuzizzaamu ate bo omulembe ogwabwe gugenda kubeera mufu nnyo. Njagala olwaleero ogambe wano nyagamba abantu eno egenda kubeera topic ndowooza eno ejja kubeera ya ssaawa nga 2. Tolinde okuweza emyaka 45 otandika okulowooza ku retirement plan. Retirement plan yo nze lwakuba ndi mu kamera naye naalibadde ndowooza ngibalazeeko eri wano. Bwe mba neetegeka kuwumula mu myaka 6 nteekwa kutandika kirowoozaako nga nyina emyaka 34. Retirement plan yange lweyina okutandika. Retirement plan tesobola kubeera ya myaka 2, tesobola kuba ya mwaka gumu. No, retirement plan yina range yayo by the way. Range ya retirement plan eyina okuranginga between emyaka 5 ku myaka 2. Lwoteekwa okuba ng'oli mu kuplaningira okuwumulaako. Okuwumula si kwa myaka, okuwumula kubeera kwa investments. Kati nze yange yakuwumulira ku myaka 45 sifuddeeyo. 45 ng'otandika okudda wali ku mabbali nga ssente zo zikkolerera nga ndi mabega nga ssente ziri mu kuyingira newankubadde nakati zikola ki naye nga retirement plan ya myaka ameka 20 natandika ogikolako nga nyina emyaka 29. Retirement plan? Yes, nentandika ogiplaningira butya bwe nsobola okuwumulira ku myaka 45. Okuwumula tekitegeeza nti ssente ziba ziwumudde nazo okujja. In fact zina kweyongera bw'obeera mu retirement plan. Naye olw'okubanga ffe abantu tuli mu generation erowooleza mu bintu ebyamangu. Bw'ogamba omuvubuka nti olwaleero singa osimba ekaazi za payini 8 omuntu afuna obukadde 2 omwezi tolina bw'oŋŋamba nti nsobola okulemererwa okusimba ekaazi eza payini 8 nempeza emyaka 55 nga nazisimba nnyina emyaka 3 ziba zikulidde mu myaka 25 mba nsobola okufuna obuwumbi bwa Uganda obusatu mu lutema lutya lumu. Kati oŋŋamba otya ate ndowooze ku retirement plan nga ntuuse mu myaka 55 awo wasinga okubeera ekizibu ekyo awo boyina kutegekera kikufa mu myaka 55 tebategekerayo eyo retirement. Oba oteekateeka sanduuka erikuziika awo tebategekerawo retirement. Eno gambye ejja beera topic. Abantu baffe bano tubalage butya kubanga plan eyo giraba nayo oyina ogikuba eyange eriweero actually illustrations ezigirimu zikulambika bulungi nnyo bintu ki by'olina okukola buli mwaka kubanga buli mwaka oguyitawo retirement plan eteekwa okubaako ekintu ekigigendamu.
okola buli kabox obojjuzaawo nti tap nga bw'olina emergency fund ne retirement plan yo nayo bw'oteekwa okugiteekateeka si kirungi nnyo kulowooza ku kuritayaringa ng'olina emyaka 6 oyagala kuritayaringira ku 65 gwe n'olowooza mbu span ey'emyaka 5 okuva ku 6 okutuuka ku 65 mbu muno ogenda kuba okoleddemu ebintu ebikusobozesa okuva ku myaka 6 otuuke ku 80 ng'oli mu bulamu obulungi tekisoboka kyovula abazibawa ku myaka 55 wano ewaffe Uganda amateeka bwe gagamba bazimuwera ku 55 n'alowooza mbu agenda kuinvestingira wakati wano nebiremerawo zonna nga bwe bazimuwadde baddukira mu bintu biringa bibiri ekisooka real estate kisenge ddiiro katoilet kebweru kisenge ddiiro katoilet ke bonna awo we batadde ezaabwe era market crash ya Uganda eya real estate njagirangirira bwe banaatuukawo eteekwa okuyiika ogenda kola obunnabbi obunnabbi sigenda kubukola kubanga zino businesses ndi Uganda mbimanyi mbikola eteekwa okubeera olw'ensonga buli ali e Bulaaya alinamu kasente ebirowoozo bye real estate mwenna mukola ekintu kyekitya mugenda kutuuka mu kitundu kimu nga mulimu ennyumba z'obupangisa zisinga n'abantu abalina ossulamu obungi omanye ekiddako awo crash simanyi oba ogimanyi supply nnene demand eri wansi oli ajja agirambula agambe wazimba bulungi nnyo n'akalangi kennyini nkalaba wakozesa kalungi naye munange emitwalo gy'enkaaga gy'ogambye nze nsobola aga eyo crash eba eyiise kati bwe bayiwa eyiyo neziddakawo zonna bonna bainvestinga Kampala actually Greater Kampala Metropolitan bonna sente zabwe bazitadde bazimba ekintu kitya kati abajja osigala mu katale eyo crash gambye njagirangirira n'omwaka ngenda gubawa kubanga bonna bali mu kuinvestinga mu kintu kyekimu abo bokka abeewaayo okuyiga butya omuntu bw'asobola okuinvestinga mu ngeri ey'enjawulo okusinga abalala be bantu abajja osigala mu katale ebintu ki ebijja osigalawo waliwo ennyumba ezijja osigalawo nga tezaafekitingiddwa ezo nazo nzirina era mulimu abali mu real estate nga bo tekijja bakosa naye ng'ate abalala kijja bakosa njagala kuddayo ku microwave generation abavubuka abaffe bano naddala abaana baffe ab'obulenzi n'ab'obuwala batuvuga sipiidi nnene sipiidi gye mwevuga nnene ebintu nga bw'oyagala bibe si bwe bigenda okubeera ebintu ebimu bitwalamu ku kiseera si butiko ebintu ebimu bigenda kutwala ebbanga ddeneko okusinga ku bw'obadde okola ki bw'obadde olowooza ebintu by'okulowooza nti ebintu bino quick fix olyako nkola business kinsobola okufuna sente nze sirina business gye ngenda kusuggestinga muntu agikole era gwe bw'oba oyagala kujja nombu nkunoonyeza business gy'ogenda okukola wano toleeta tondeetera gw'omulimu sigwagala kuba sigirina nja kugamba ogende mu eno ng'obutonde bwo olina kubala ffene nze nkulagirira genda kubala miyembe ekinaavamu bona agenda ng'oyagala genda kubala miyembe ng'obutonde bwo bwa ffene ebintu biveeyo bulala kati abantu baffe bano mbagamba bwe nti muve mu kulowooza nti ebintu byangu nnyo ng'abantu bwe babeera kyolowooleza omwaka gumu gijja kuba 4 kyolowooleza emyaka 4 gijja kuba 8 kyovala nze bwe mba neewola ssente ebiseera ebisinga nze njagala patient money sente ezigumiikiriza nze saagala mbukankuwe mu myezi 3 obe ng'onziriza bizinesi gye ngenda okukola mu myezi 3 sente zombe nga nzifunye okujjako ng'oyagala kunsiba era ogenda zimpa nziteekemu sinnaba na kujjayoko 10% onteekeko buno nze njagala ziri patient era nkugamba nti bw'oba ogenda partneringa nange nga tukola business ompa miliyoni zaago 5 projections zange zindaga nti sente zino nja kuba nzizeeyo tugeze mu myaka 2 naye njagala kuwa myaka emeka 5 awo nja kuba nsobola okukusasula bulungi nnyo nga tewaliwo ki mbojjanyi yonna naye gwe boona abalowooza nti ebintu bigenda kuwanguwa era bano abaana baffe bano naddala bamaze okusoma ndowooza kambawo entanda ebintu byaffe bino mu microwave generation endowooza eno ey'okulowooza nti ebintu byangu nga bwe mulowooza omulimu togenda kugufunirawo nga bw'olowooza bizinesi tegenda piikingirawo nga bw'olowooza kitwalamuuko akaseera olina okusasula price mu discipline eri gye twayogeddeko bw'osevinga olina okuyiga you must learn how to invest differently ate ng'oinvestinga mu ngeri esinga okubeera ey'obwa smart so sikola abalala bye bakola
era nolowooza tosobola kufuna balala tosobola kufuna byanjawulo ku balala bye bafuna nga tokoze kyanjawulo ku byabwe. Microwave syndrome ebatutte n'ebatwala mu bintu ebyangu okukola. Nze zempita me to business. Ono dduuka n'ono dduuka, saluuni kibanda ky'amanda golokoso digest era n'omulala ekintu ibula kyokola kyennyini era n'omulala najja naggulawo naye najja ewa Chris mujjeko interview kyovala nze nasalawo ne ŋŋamba ngenda kuyita ku mukutu gutya ne bwe kiba kineetaagisa myaka 10 ng'abantu balina kuyitira ku golokoso digest we baba bansanga wanammala bagiyita quick return syndrome. Ekyo obwo obulwadde butulidde e Uganda butumalawo. Bw'oba okola ekintu nga kyetaagamuuko akaseera goloza lwaki abantu tebagala kussa ssente mu agriculture. Bw'omugamba nti simba emiyembe n'omugamba nti ekazi z'emiyembe 8 bw'oba osimbye emiyembe emirungi mu myaka 15 oba 20 ojja kusobola okufuna obuwumbi 4 mu lukungula lumu. Agamba wa emiyembe emyaka 15 ngenda kuba ndiruddawa songa emiyembe egyo tegisula woosula teginywa ku mazzi goonywako amasanyalaze temuyonka kugamu oli bunaayira emiyembe giri Uganda kalitunsi oli bunaayira kalitunsi ali Uganda payini ali bunaayira naawe oli walala kakati payini bw'aba tanywa ku mazzi goonywako gw'obulumi obujjawa museeka miliyoni buli mwezi ate nga ebintu ebikola ebintu ebyo ebiwangaala era ndowooza naye ejja kubeera topic tubasomese abantu baffe bano long term investments ezigenda okurealizinga sente mu myaka 15 okuva kati ziriwa ebyo ebintu tujja kujja nabyo tubyogera just tujja kuzimentioninga tetujjaga nti abantu bano tubagamba bazikole kubanga ekizibu kye basinga okubeera nabo baagala kukola business balala zibakola era sente baagala zissa mu bintu birala bannaabwe bye bamanyi okusaamu kubanga kati kankulage Ibra omanyi lwaki bannayuganda tuli ba mukisa nze era ntera ogamba abantu nti ndi wa mukisa nazaalibwa mu mulembe guno anti bw'ozaalibwa nga waliwo ebizibu kiba kitegeeza waliwo kyogenda osolovinga bw'ozaalibwa mu nsi eyina ebizibu era ekyakula tewaliwo mukisa munene gwe tuyina bannayuganda nga ku making sure nti tukuza ensi yaffe nga tuyitira mu kusiga n'okuinvestinga obulungi. Eno ye chance abali e Bulaaya abali e Uganda abali mu bwengula ne mu ttaka gye mulina yokka okuinvestinga nga buli kintu kye muinvestinga mumanyi kitutwala mu nsi nsuubize ennungi sijja kufaayo ani akulembera wabula ffe obuvunaanyizibwa bwe tulina nga ba businessmen bwakumakinga sure nti investments zaffe ze tukola za njawulo nnyo ku byabalala. Omulembe gwaffe gulina kulowooza bulala. Nze omuntu actually saagala nnyo kuinvestinga mu bantu balala. Buli muntu wendaba nga buli omu wassa ssente ezange sizisaayo. Bwe ndaba ng'ezammwe zonna za bupoloti 5 ku 10 sikagulangako. 5 ku 10 2 ku 3 ana kwana erigere simanyi estate eri simanyi ana kwana obogenda kaliza bamanyi no bugatta mbunze naso naguze mukaago omulundi gumu aguza akapoloti kali wakiso munda eyo n'akatereka emyaka 7 alinda kakuze sente yakagula milioni 8 n'akatereka emyaka 7 ne kamuwa milioni 12 eyebeera losi kabaka koze nnya kabaka koze milioni 4 in fact omanyi lwaki ebeera losi sente ne bwe zibeera ku account nga tozikutteeko zibeera ziba zigwa omuwendo oba ziba zigwa value ziba ziruzinga value bwe singa walina milioni 4 mu 2010 nga zisobola okugenda ku Entebbe Road ebwe bajja ne zigulawo poloti 10 ku 10 olwaleero ng'ozirina ku account era mu banka yeemu mu 2 milioni 4 zigula wakati era ogendeyo Wakiso na Mayumba eyo oyina kuvuga n'ogende waffe Rakayi gy'olina oggula eyo. Okay, tetugenda kubanga tusukawo olunaku olwaleero njagala kubanga mbasibulira wano naye nga sinnabasibula muŋŋanye nebaze aba Logical Motivators and Caplog Financial Consult for sponsoring this TV show, The Business Mind. Thank you so much, Caplog Financial Consult. Thank you so much, Logical Motivators. Tubanonyeko ku www for more information. Visit their website, www.logicalmotivators, nenda www.caplogfinancial. The word is Caplog, C-A-P-L-O-G. One more time, C-A-P-L-O-G.
Tumira abantu bo babiri kwadde babiri. Sigenda kutumira abantu bange bano benkolagana nabo naddala abali wano n'abali emitala w'amayanja njagala nnyo bakuumanga bakyama. Ekikulu ekyange si kyakuweza muwendo gw'abantu benkolagana nabo. Ekikulu kyakubeera n'abantu abali so fine okukolagana nabo. Kuba nange ndi fine. Kati buli lwobeera n'omenya ono n'omenya oli kinaavaamu nga mbeera n'abantu bangi nnyo naye ate nga bye tukola bifaanagana n'ebyabannaffe bali. Ffe nagambye omulembe ogwaffe gwanjawulo n'endowooza yaagwo yanjawulo. Kati njagala kwebaza kuno okwebaza kwange by the way kwa nsusso. Njagala kwebaza abaami bano basatu, abaami bano bana wammanga oba bataano bataano naye ngenda kubamenya ku speed. Asooka Ibrahim Mukasa nkwebaza. Thank you so much. Mwebale kusalawo ne tuweereza abantu baffe era mwebale kubeera part of the dream egenda okumakinga sure nti tutransforminga eggwanga lyaffe from within. Omulamwa gwaffe bwe gutyo bwe gugamba transformation from within. Nze ndowooza nti bye tunoonya ebweru nga ffe abantu biri mu ffe. Eggwanga Uganda bye linoonya ebweru biri wano naye bannaffe bano abali e Bulaaya bwe tunaaba twekutte bulungi ne tubalambika bulungi ssente zaabwe bajja zizza naye okuwininga their trust back naffe tulina okuba nga tweyisa buki bulungi. Njagala kwebasa Idris Lukwago omukulu oyo mwebaza nnyo then nebaze Mwami Dani Mugoya then nebaze ne munnaffe oli omulala asigaddeyo Tone Sennabulya. Omulimu mwattu gwe mukola gwa ttendo nnyo era mbasuubiza era mbakakasa luno oluyira lwe twakoleeza lwakubona ggwanga na nsi yonna. Temujjanga okwo mwebale kuwagira mwebale kuweereza abantu. Thank you so much. Lastly nga nange mpunzika njala kwebaza abasubscribinga ku mukutu gwaffe ogwa Wolokoso Extra mu UG. Njagala kwebaza. Thank you so much for subscribing. And tell those abatanaba ku subscribinga to kindly subscribe because basuba ebintu bingi. Bo subscribinga oba otambula naffe buli we tuba tulaga. Ata subscribinga ebintu ogwamu bigwe. Tuba tuli eno mu November noleta fresh kid ow'emyaka 3 emabega nogamba so kindly subscribe because whenever you subscribe ojja kuba ofuna notification. Ibrahim Mukasa gemanya gange, Idris Lukwago, Daniel Mugoya, Tone Sennabulya, Keith Kanabi and the rest of the team. Large upon yourself. Mubere bulungi tukwatagane olunaku olwa Sunday. Stay blessed. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Omukama abakuume. Love you all.